Kale ku Beat FM katugendeko mu ndobeso yaffe ey'olunaku olwaleero. Hello, nze bampita Mukunja wa Beat FM mu ndobeso wangambye nkukubireko. Zebaleko sebo. Nkale. Munange mbadde njagala onnyambeko. Gwe gwani? Wanje? Gwani? Nze bampita Nampima Prosi. Nampima Prosi? Iye. Aha. Mbadde nino omusajja wange bamuyita Omusumba Jaberi. Musumba Jaberi, musumba w'abalokole? Iye. Aha. Naye munange omusajja yatuzimbira ennyumba n'atuteeka mu nnyumba. Naye omusajja okuva we yanteeka mu nnyumba omusajja taddanga. Omusajja yadduka. Omusajja takomawo kati mbadde njagala omundobesezeeko. Tumanye gye yagenda yafuna omukazi omulala oba njagala mmanya kuba omusajja takomangawo okuva we yagenda. Nga mulabye. Nange byebyo nikye njagala onnyambeko njagala mmanya yanjaawa oba. Bamuyita musumba ani? Omusumba Jaberi. Kale. Onayogerako naye? Wanje? Onayogerako naye? Wanaaba ali wirinda okwogera nange. Kale. Beerako ku simu tovaako. Hello. Musumba Jaberi. Kama yebazige yenze kenyini kwegera nayo. Nsanso okuwuliza musumba. Amina mukama akola. Tatire eri mukama. Kakati nze mukoddomiwo. Mukotyo na ndekanira bwate kunta kuno. Twakatandika emirimu gya Katonda ng'okere saawa zino ng'onkeraganye kutuliko. Anti kakati oyanjule nkutegeere. Mwannyinaze. Mwanyoko mu Yesu, mwanyoko mu buzaale. Mwanyinaze mbuzaale gwe wazimbira ennyumba ono Prosi. Prosi Nampima. Manti nze nkoyo okumulabirira musumba. Oli mutuufu naye okoyera bwereere kubanga mukyali ettaffaali likyali ddene gy'oli. Omulimu munene. Olaba nange musajja wa Katonda ngezezaako mutunuddemu emirundi neŋŋamba agira awummulira awo. Anti kati wamuzimbira n'omuleka eyo wasula eyo busuuzi musumba kakati olinga agamba nti wasula eyo kyeneena oyo mwana waffe naffe alina bazadde be. Alina abazadde era saasuula kyeneena yensonga lwaki nandibale namusuula ku suliti. Naye namuteekeyo olw'ensonga namulabamu emizimu, emifirizi, emisambo egitali mifunye, emizimu egitafumbirwa, ebisiraani, ayinamu ebisiraani nga biva ku nnono waka wammwe. Bintu bingi nnyo nga byetaaga okumusabira okubimuggyako. Byetaaga okukwasako omukono ogw'amaanyi n'ogw'obusukkulumu bwa Katonda asobole okutereera. Anti kakati musumba. Jaberi. Sebo. Ati kakati obuzibu gwe tolabika nkoze ntya njagala kulaba. Nze okulaba kwange okundaba kwange n'obutandaba tekijjaawo kirina kukolebwa ekinetaagisa gwe kundaba. Anti kakati ogambye. Wabula kiki ekyetaagisa okukolebwa. Anti kakati ogambye. Nti alimu omuzimu ogwoki? Alina omuzimu omufiirizi amufuna amuwasa yafiirwa. Alina omuzimu ogw'ekisiraani. Alina omuzimu ogutafumbirwa. Anti kakati gwe ng'omusumba. Mansuubira nti gw'oba olina okumusabira omuggyemu ebyo. Ebyakalisaali n'ebyakatonda bya Katonda. Nsabira bya Katonda.
ate ebyakabisa ebirekera sitaani n'abikolako n'amaanyi ge n'emikono gye. Kati guno emizimu emyoyo egitafuna egy'ekisiraani ebiki mbadde ngamba byebyo bye musabira. Amazima gasigala mazima kikyangu kyakubisabira wabula nina gye nsobola okumusindika ewali essabo lyabyo wa gye babisabirira nebigenda Jaberi nayo ninayo oba nkubye essimu nkyamu okubidde nze kennyini omusumba Jaberi ati kakati anti oyogera ate ku bya ssabo bya sitaani ate ngambadde nsuubira gwo kiba kyekyo nze gambye musindika mu ssabo gye wasabira ebizibu ng'ebyo. Olina omusawo asobola okubimuggyako? Mulina butereevu. Ali ludda wa? Weereza ssente kuno ku ssimu nterako miliyoni 2 nja bongererako miliyoni nga 2 obe mu kitundu mbatwaleyo gende nga kweziri kuno sinza kudda mu kwerera ejja nga tekuli ssente njagala okumanya nti oli siriyasi nga ssente nziraba ku ssimu. Anti musumba Jaberi mpulira anti ali ludda wa tumanye transport wa mmeka omusawo oyo ali ludda wa? Nziraako ssente tulabirire nkubuulire ebiddako. Kyenkubuuza kya makulu. Omusawo oyo ali ludda wa tumanye transport wa mmeka na ssente ze tukuteerako tulabe tusonde. Anti kaakati ky'oba okola okimanyi omunaafuna ssente nga muziteekako nga mbabuulira ekiddako nga mbalaga mbatwala sawa zino musaziza mu njiri yange ndi kukuba ombuulira njiri ya Katonda mumalira ebiti. Obudde mu luwombo lwa munno naye endobeso mugiwulidde. Omusumba agamba nti leeta nkwongerezeeko tumuggyemu omuzimu gw'obuzi ogw'obubbi simanyi ogw'obuki nkugambye byakayisaali bya kayisaali n'ebyakatonda bya Katonda. obuzi bw'emizimu giyitiridde obungi gyonna nga giri ku muntu omu. Ziri ku muntu omu ogw'obutafumbirwa ogw'okulemererwa ogw'obwavu emizimu nga mingi ate nga wakyaliwo n'emirala egijja gye tutanakumanya. Omusumba kyava agimulemeredde okusabira n'agamba kankutwale mu ssabo. Amanya nze kyolayo walayi nga buli walayi nzira ate ndi president wa tuwa eriko loza mukunje mule ekifaananyi kati ekigana kyoleka mu basumba batali balokole kati bafuka basawo baganda munnange nfunye omukisa mpiseeko mu ndobeso ono director simu Kamambule road of Gayaza road. Musumba ebintu ng'amanyi bingi nkugambye yasoma Bible n'agikenkuka. Musumba alimba ayagala kunyagira mu mbeera eyo kati ssente ze miliyoni ayagala kwetereza oyogera ne Ssemakula omusajja wa DP bweke tugenda kuddukirawo bannange Bannayuganda. Tuddukire wa musumba. Musumba kyoyo wasaba obukadde obubi amanya gange nze mutuuse bwoguma naye mugwakyendabyewo omusajja mulokole waba kyobulokole lwakitasabira mukazi we ebito n'ebiteera baza mukuwonya by'okulokoka abalokole nabo balabe mubeere bulungi. Bamadamu ekireku era omusajja oyo Jaberi kati okubukadde okusaba ate okumwomberezako okusaali mu nsobi ye aba ayagala kubba kutuukawa. Ayagala mutwala we banaamusabira mu ssabo eddungi. Ate ye omusabo ataza atwala omuntu okumusabira mu ssabo aba abuulira enjiri eriyo batubalaba nnyo ng'omusana gumokerawo ku tawuni nga babuulira ebitali era nawe otambula butabuzi tomala tena enjiri ya bubbi sigadde bamadamu ekireku naye badda ng'aswadde nnyo omusajja oyo. Weebale. Ono zwa Bashiri Misa Kigato mwebale kuweereza ne Nakachwa. Nkale ssebo. Kaakati nze ku ndobese eyo njagamba. Olowooza oyo si musumba wa musaba avumaganya abasumba kuba Nakachwa nze Kigato saagenda wa musumba nti nsabiraako ssente zimpitiridde zikeere. Kitegeeza wemba sizifuna ngenda wa musumba ate ye agambye ebyo tabisabira eri Katonda bye basabira byeririwa abafeera omukazi ye kyalina omumanya omusumba akayafuna ddendige ya mupaaza takyaddaka.